Eno vidiyo ngikoledde baganda bange abalenzi Mumpulira. Ng'omukazi giyiteko. Ah, you are deceiving. Waliwo omukyala yakoze vidiyo wano ku TikTok. Mama Jamil. Sooka ogiwulirize. Gambye nze ekyokumbikira taata w'abaana bange sikirinaamu buzibu, naye obudde bwe babadde bambikiriddemu bwe budde obubi. Obudde bwe babikiriddemu nabadde maze okukola order ng'omusajja wange abalabirira abaana bange ngenda kumuwaako, nga sisobola kulusazaamu. Eyo eba disappointment, kuba aweerera abaana fees, tandisappointingangako ng'ate abaana si babe. Okiwulidde, eh? Kati bannange, nafiiriddwa omwami wange wange twayawukana emyaka 6 emabega. Eh, woo woowe, oba amaziga ganajja ge gamanyi. Omusajja talinaako kalungi nti onaamujjukirira ku kano amaziga ne gajja. Mpozi nzijjukire bajjajja bange abazaala maama awo, amaziga ganajja. Kati wuliriza, muganda wange. Mpulira. Omukyala yenna nga wamuzaalamu, tolina kubeera muddu wa buvunaanyizibwa What? Sincerely. olw'okuba gwe taata w'abaana. Ffe twerabira, ate obulamu bwaffe tetusiimangako. Omukazi we waba nga takutegeera oba naye nga tategeera, nze ŋŋamba nandikusabye omulekere omusaalaba naye agwetikkemu. Towanga mukazi bulamu naye bw'oteewa. Otegedde? Ogulira otya omukazi iPhone nga gweokwata Itel? Wanje? Toyitanga bukunya olw'okuba oyagala omwambaza. Ogulira omukazi engoye naye nga gw'osiba mu bisiimuula. Toweesiibyanga enjala olw'okuba oyagala okuliisa omukazi. Tomugulizanga ziwiigi ez'ebbeeyi obike omutwe omukalu. Sikugambye mbu tomusapootinga. Aa, naye makinga sure nti buli kyoyagala omukolera, Mbasaba. sooka okyekolere nga ggwe, okikubisemu emirundi nga 10. Otegedde? Kale muleke abeere bulungi, naye ku expense ye, si eyiyo. Teweekoya naawe. Olaba oyo omukyala gw'oyonoonerako amaanyi go ne ssente zo, Tondaga. kyolina omumanya, alina chances nnyingi Mpulira. okubeera obulungi n'okusinga ggwe. By the way. Naye ate ye kijja kumwanguyira agende afumbirwa awalala oba afune omusajja alina ssente okusinga Ebitundu ggwe. byekyama bye bibonaabona. Naye ate gwe kabulaaza alaba vidiyo eno, teri agenda kukudduukirira, teri agenda kukuyamba. Nsaba Allah atuwe entegeera eyo. Teri afaayo gy'oli paka ng'olina value. Nze ŋŋamba wandifokasinze nnyo ku nkulaakulana. Naye obwavu. Fe abakazi otulaba, Professor. tusobola okukufuukira big distraction. Muli basiru nnyo. Ne tukulya ne tukkaliza. Era gwe genderera abakazi abasiru. Ate ne tumala ne tukusuulawo. Nyoka omuliro. Muganda wange, kola. Babiwulira. Obulamu bwo butwale nga buli serious nnyo, oyige okusevinga, Professor. oyige okuinvestinga buli olukya. Wanje? Fuba nnyo ofuuke omusajja ow'enjawulo, Kati kansembyeyo kano. kuba omuntu yekka atagenda kukulekerera mu buwonvu ne mu bukko ye ggwe. Mu bizibu bye tulina mu duniya muno, abakyala temwali badde bizibu byaffe. Omugezi ddala.